Abanga, bano bali rudda wabanga abi bali wano muna. Bali mu garden zi. Hai baba no. Mama no ba afudde mwana muto. Sofia gabye mukirira nzije kusanga sira abatuuka. Olwe ne yenyini atugaye tujje tumusinka ne wano sira abatuuka. Bano kya tubaga lutumalira obudde. Choka mvudde ku ngoye zange. Bana. Ha. Hai ya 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 ya. Bana mugenda kunsubwa. Sisanyuse. Sisanyuse ni munyivu. Nyirotsola kuntuza no banga ikuvadinga ntudo wano nize abantu abakulu ngate mutuuka. Ini saba kunsubwa. Echo mukisho mulonji kasitanzi ze. Wachitege de chintu echo. Kakati yi haula. Sorry. Kakati ye Sofia. Sofia nga miemunze zikirira jja kunsanga. Kuba mbana njana bakwasaganyirize wamu. Aze mbulire ebyage ngendeze nali nze dda mukazi nko. Ani no buzibu. Nga njagala kuyambi bwa mwe. Ate sagala no esungusirize ko. Kubanga nange nino busungu bwa. Ah good genda akola. Genda akola. Toja kunyumiza muyambi. Ogenda kutani kano kutuwa budget ze zembaga. Awo yange gamu bya budget za mbaga. Banage tukowa. Uwange. Nzi nsonga yange eri wakati wange ne mujala wa. Ati kati buyambi chibu. Ati bwe buyambi bwe neta kamu nyambi ate mbadde yagala mwe nanga we muli kubatu abitandika fenna. Era mbadde yagala tubimalirize nga fenna tuli wamu. Okisenge Sophie ugwe nange ne mujala wa. Kubanga njagala divorce. Eh? Yes. Njagala divorce. Olo ate lero. Soko iyi. Obusungu nga buli waggulu. Nyo divorce ate ya. Bobera gwe bobera gwe bayenze. Era musonga mu mugizo okunkubira obusungu bw'oliko sibutegeera. Kati singa gwenze. Ate ze manchi yakuza. Okati kankubuza ekibuzo. Osobola okubeera n'omukyala nga tamanyi kufumba. Kisho sisobola. Hii, kati bwanga tosobola kandi lwaki oyagala nze kikumiikiriza. Ani atamanyi kufumba. Mukyala gwanga manti amanyi okufumba. Mbudiri. Ekyolayiko yagadde kuteekawo bigambo. Diri amanyi okufumba. Enfunda zonna gy'atuyise we. Ku bubaka wa atufumbira ne tugenda nga twekomba engalo. Ati kati okuba mwe temumanyi. Lwakuba temumanyi. Okimanyi nti afumbira ku YouTube. YouTube? Ati. Atya. Kati awavudde kalusambula lwe lunaku lweggulo. Ate nkubuuza nawe bw'ombuuza. Kubuuza atya. Akwata sepiti n'agiteeka ku YouTube ne tukutaakola atya. Abira ku YouTube nga bamulagirira walinga naye bw'afumba kati awavudde kalusambulira oba kazaala bulo eggulo ng'agenda afumba emmere data ng'amuggwako. Data we yamuweddeko, awondoza data we yamuweddeko, ne data we naye n'amuggwako, n'atandika okukozesa amagezi agage ate nago nga tagalina. Kakati okukakkana bisiridde nga bitokose bijerebedde. Kwe n'otunuulya bye yafumbye mu ttofu nkooye. Sagala kulimba nkooye. Sebo mwambisi kwa kujinda kwa meeting. Roda, surprise. Banange baby temu surprising mwami wa. Ndeka na wa. Mwa surprising. Na ye temu njira mazi. Temu njira mazi. Sente zagala. E vila mwambi ya gala mwuri kwese. Titofu, titofu surprise. Eh, hey, hey, titi. Na yesi ya mazi. Eh. Hey. Ya ruweje. Ruweje? Eh. Kukina mwini da ruweje. Ani. Ani. Diri pa uwe nangin tanisho kusurprising. Ha? Hey, njagala divorce ate kati era kyekivisiza abantu babeerewo nga abajulizi nga bwe baaliwo nga twagalana mwami wa kauma ogambye ki yes final ndi labona ye amakwato sibi mudamu alo eye mkwano nze kuti ya nabadde mva mu tabula property services enaza na kumastowa abatunda n'okugula ettaka Ninyumbe zwo de. Ah okay. John nabadeva kugula gundi kugula taka. Ngandi kulira mami wange mu surprising. Kati ngamaliza byacha pa na ye mami nyamba njogere kuno mwala wa reception. Omwambira atunde munange bichuse. Isitu yo mujalefa. Anchaye. Ubwanga bwacha. I don't know what you're doing.
Ebyabagalala tosaayo kikyo.